Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo bwe yeetabye ku mukolo ogw'embaga emanyikiddwa nga ey'omukulu w'ekika ky'Engo Muteesasira. Ng'ono ye mukulu w'ekika ky'Engo nno, eno gy'asinzidde okugatta eddoboozi lye wakati ku maloboozi amangi okwetooloola eggwanga Uganda, Buganda ne buli wantu wonna Munnayuganda w'ali oba Omuganda w'ali okubeera ng'oboolyawo abanja Ssaabasajja Kabaka okubeera nga abanja okulaba ku Ssaabasajja Kabaka. Eno nno Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu olumukwasisa akazindaalo aliko abantu ab'enjawulo baasiimye mwe muli n'omukulu gwe mwalabako mu katambi gye buvuddeko wali mu Paalamenti ya Buganda ng'agezaako okusaba Katikkiro ng'amugamba nti ffe abeesobola lwaki tufuweebwa omukisa okugenda ne tulaba ku Ssaabasajja Kabaka wonna w'asinzidde okubeera ng'ali wabula ne Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu naye akoze ekintu kye kimu bw'agambye nti ffe abeesobola lwaki tuweebwa omukisa ne tusobola oboolyawo okulaba nga tugenda ewali omukulembeze w'ennono ono oba ewali Ssaabasajja Kabaka ono tusobola okubeera nga tumukubako eky'omulubaale. Munnange ensonga bwe zityo zibadde zigenda nga ogenda okubeera nga owulira mu ddoboozi lye. Oli ku Shalom Television Uganda, olijja kukusaba kintu kimu, subscribe to the channel, okwate ku kidde obeere ng'oboolyawo nga buli kimu ekintu okifuna bulungi nnyo nnyini ddala. Nono Pulezidenti abadde yatambudde ne mutabani we amanyikiddwa nga Shadrack Mbogo Kyagulanyi nga bw'olaba mu katambi wano wammanga. Omanyiwo abawogera nekiri bubungi obuvunaanyizibwa bw'enkizo kuweererwa omuvubuka. Nakakasa ne bakadde baffe baafunamu okwesa nga balaba omuvubuka omuto ejjajja ate atula mu kika ky'Engo. Era bwe kiri mu kika ekyenseenene buli mu kika ekyengeye n'abalala bangi. Naye ebikolwa nga bino ebyekitiibwa ebiba bigenda maaso jajja okutukwata akabonero akalungi webalinyo webalinye ddala. Eyo endowooza yaffe guno omulembe muteri abatebanakimanya Ssaabasajja Kabaka guno omulembe yakuwasa bavubuka. Era bwemulaba nga bavubuka bakola ebintu eby'enkizo ebiti kibala kizaamu amaanyi zisibangako ku mbaga ya mukulu wa kika naye ezo z'okubaako olaba nalyo leero. Yajja bulijjo okubiriza bannange bwe tutambula tituyina okuvunaanyizibwa okuba ekifaananyi ekyabavubuka b'omulembe guno tusobole okwesigibwa bakitaffe batuzaalanga bazimbanga bakola emikolo nga gino myaka egy'okuvubuka. So kitukakatako nafe okulaga ekifaananyi ky'omulembe gwaffe guno webalemyewo okutukulembera bulungi mu ngeri eyo naffe tugezaako nnyo era kigamba nnyo bannange bano muganda wange Ssebuufu ow'Engo bulijjo mugamba naye wange kiki kagamba nyinza ntya okusooka jjajja era jjajja webalekyaluyiza ebimuto tulwekanga Ssebo nanazo tuli lubaga kulutiko nga naye awanya njagala okwebaza abakulu bonna abayambeko ku mukolo guno abasala kimira olino omugwano gwange ekyali wange bakuba mirembe gyonna natandika okwogera amazima mikwano gyange bonna batuuka bonna banjya tuswala ogera ndini mukwanogo naye abantu bange bagambye nti nimwana mulungi nimwana wa mpisa mulungi ate ni musajja mugezi musajja agala ensi n'okusinziira ddala ni musajja mugumu sitya n'omutemu asembayo naye simutya. Gracias.
sebo profesa katereka unayake mlelele kumara wani kwe mizama kwewa lenyele ujo kwele Uganda kwewa lenyeo kutokusipiwe tovozi nakara kwe amana wa Uganda alesobola mwela yuko mkuma kukumila safu sajia kwewa lenyeo ugelea kwewa lenyeo kukiliza kumuka magalina kwe nipe udawa jaja kwe na nazo zilina kwe kama sajia mawaka kaja kuma uko Shalom Television Uganda nyongero kujukuza kusubscribe nga to the channel atokwate kuchide oberenga oboli ya ubaka gwo mukoleranga basoka okufuna ngatawo kunyumiriza punyumiriza ate munagamba chi omukulembeze munamugamba chi walobi atayogedde walo ensonga za takonyeko ndoza ubaka abogedde bulungi era nga abogeredde mu bantu abatuufu bennini abakiika embuga abasobola okwenda nga batuusaayo ensonga ate abakulembera omuntu wa wansi naddala wano mu layini ennono ddala wakati mu ggwanga mu Buganda aha ensonga bwezito weziri omukulembeze azirambise bulungi ennyo n'olw'ensonga lwaki omukulembeze tumukubira mbugalo kubanga ekyamazima ekyadde kimusuubirwamu asobola okubeera ng'oboolyawo ensonga azitambika ate n'azitusa ddala bulungi ennyo eri oyo gwezikwatako sigadde nze Dr. Enzyme wano ku Shalom Television Uganda nja kusaba ogende maaso n'okubeera ng'osubscribe to the channel ate ensonga obeerenga ogikyagenda maaso okuba ng'ozifuna bulungi nnyo nnyini ddala.